Rose from going to the so what happens or where I'm going to come back and I'm going to talk to my soul. But candidacy, Jango, or if you know, first of all, Rose from Mama, or Mongapuma, or Inam Bill, and Bella Leona, Joyce Womombi, Mugaman, to first of all, or Rose from William Mama, or William Kodia, or William Senga, or William Moon to no man. Okuba could number the Simo 8 hours, or first of all, to come up one now, attend the local take that, or Sasuma, or Mazeko Gula Bako. Is that the Freddie Station Manager, a number, you know? Any fatty so a jimmy macagani, Jaguars for many friends, you know, Jikolo about Rikings Industries Limited and Barada Emocono. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Atendo ne tata wangu ya njiga. Ngera bwatu. Kati sako kenyiri okalama. Nga jadi uwa. Tio na wasakata. Ol bwatu. Out. Ne tata ye njiri. Ye mabulamu. No mabu njiri. Wee, si wee changa wee chance. Wabu inacho yogera yogera wabula yogera. Yogera. Yogera, tata wangaliwa, njagala jesti chintu chumu kungaban tata woyo no ze kuleke. Ngechi chukache njagala ze kuleke. Ne, nenga saku nyonyo, nebuka tata omu salamala. Kati wala msalamala, hey. Abigwa. Kakati, kakati, nenga kati banna. Saka ya kuna nagira mwentu na mwentu, nanda mkambiti tata wabera na tete, chonchima nye ngende. Nanda chumabera chincha ngende. Wakule kuchina wala, wana mwana kwa hivyo. Kulabirida. Kwa hivyo na kama kwa hivyo. Emora.
ne wentebye mulango mwana takichifunye muzi lero bukyasala magezi ono mwana omuwala anfukidde ekizibu banange ee nga tingenda kukola ntya omwana mugambe ntya nti taata we yaani era njogere ntya kale olaba omwana nomumunyonyola nyinyonyola nga nyonyola mukulu munange nemugamba musajja musalamala yatambula atyo n'agenda nange simanyi gyali kati banaye munoonyeewa saayina wakikakye gwe mmanyi kati nze nkole ntya bannange banaye nange munsalire ku magezi nkole ntya bannange bakazi bannange mbonyebonye mu nsi lwa mwana oyo neeraba bannange omwana kyantuusizaako bannange temwesibanga ku baana nti abaana okuze naye omwana okulanga omulaga ekikakye onoonyanga ekikakye n'okimulaga naye tukulanga na mwana wa mbuwala kiki kye simukoledde kiki kye simulaze nawe omwana gwampisiza kati agendera kungwa mbulago kuntuga butuzi zagenda kunzitira bwerere naye namwana namunyonyola naye nga kiki kyatamanyi kiki kyatalabye bannange bakazi bannange nammwe bannange munajanire kunze simanyi musajja gye ngenda munoonya omusajja musalamala yagenda ngaasala mbaawo kati simanyi oba bamusalireeyo n'afa oba yali luddawo ne balamu bange simanyi gye bali simanyi nawe nammwe oba naye mulaba omusajja amazima gakata omusinza mubuulira omwana kumunyonyola nti omusajja yankakamukasakaboozi gyoba munange yansanga munimiro eri gyeyayasalalira embaawo gye yankwata yasisobola kyogera nkigamba omwana kimugambe nti omusajja bweyamala n'agenda n'asala embaawo ewalaba bannange nange bannaye ndi ku kizibu kaakati bannaye nze nkole nti mulaba abaana bannange muleke kubatiitiibya abaana mubalaga ebika byabwe kakati omwana wuno agenda kunzita busi naye nga gyesimukoledde mbonaabona ku lulwe nawe nokugwa hausigalo ndiwo ku lulwe ne mu nyumba muno ndiwo ku lulwe siri ogamba nti ndiwo ku lwange najja ku lulwe kumusalira amagezi kulaba ng'abeera bulungi era ng'atereera bannaye omwana ankoze bubi omwana ankoze bubi bannange simanyi nakumanya oba ntandika ntya engatto zange simanyi natandika ntya okuyingira ennyumba oba omwana anteeze ku mulyango simanyi oba agenda kunzita bannaye munsaasire munsaasire bannange munsaasire munsaasire bannaye ndi ku kizibu kyamwana kizibu kyamwana bannaye temubiibiitanga baana temubaagala nnyo bwe bukyabakyala abanna omuntu akusobera kwate ensonga bwe ziba zibadde bwe zityo lwaki oba oziyingizaamu abalala kintu mukituulamu ngeri abantu abakulu ne mukimaliri naye n'alanda alina ogamba owegundi alio ma bannange ma okola kyebweru era kiki ekikutiisa enyumba ogiringiza bulingiza olinga mbega toyina ngatto oli bweru amaaso nga kakumyuse akabuka nindako okola kyebweru mbadde ndaba oli ku bunkenke bwena tusoledde olingiza bulingiza olinga mbega muddo ki guno gwe twakasaawa kyentidde newalaba nkubuuziza ngeri gyolingiza mu nenga waliyo omutawaana nga ndaba olinga mbegaogenda kiki kiri munsi lwaki omaga olingira bweolingizabwoyingiraoinaokusoojangu na okuyingira kuliko okusooka omuntu omukulu atigolimukamawanaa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 a
mama muri imba namwe emere yozo kumerange chali bweru emere dina bweresa kumacha naruti natabera sokutwa kula bakula manda beja kuengera mama siya naye muri isobara gisitura kwisibera wano ni chigama ntino chi madere ne mere mugenda jiria ake emere twache sigara wabwe tete ina musibu haja tikatwale katwale chiwaguwa kozi tuli baje na bajia niro jitegura era ne ne mujura na kati zazala kola cheri No. Sika dikwa atako. Ate ngure, ate nokusura nsture. Ah. Nakozo gogura itazahara. Haje. Ah Morisi. Ate mbitezahara. Ah, ate rwashito muyita. To rwashito muyita. Ate ngura ate nsture. Haje. Ande kana. Ate kati oroza. Nkoye nokowa munda. Bate kaza bawali surawo kale lisurewo. Tengenda kusura olengenda diwa gurachi wabwa kuntu ale. Ngara rwashito muyita. Muyita alije. Haje tingenda kuyita tulijewo. Ha. Naye rahaja te simulimbi bulimbi.
ngene pito omwana abadde atuga ngiate jangu no netoki ziraba wawe ninaku yantu kadaka bebenu kandi situle mama ngali zituwa nolina asoboka ngalwati zituwa pora pora atukusiba pito omwana agenda kutandika kumkuba atera ansindikeri mbwe wana menya nga ngamba atya nzenda kweitide atoro odamu ngomanja ero tuge ote omkade magezi takuulia chamukade bulaba kakati si teritu kati kalisuusewe lijja kuyingira lirimba abakadde beebuuza baani abanyambaza gomesa ennungi ez'ekitiibwa si balala bebama Ruth Bridal Center nga basangibwa bali ku Annette Plaza level 1 F11 bakubire ku namba z'essimu eziri awansi oyagala kupangisa oyagala kugula gomesi oyagala kunyuma oli mugole oba kuyisebisi ku mukolo ne ba metroni mwenna balina n'engoye ez'abaana abawerekera beeyunire ma Ruth Bridal Center Annette Plaza.